Museveni yakola nsobi nnyo ogende wa Putin. Ekyokubiri, munda muno yeefudde nti yali mu kuperereza abakulembeze ba Afrika befule nti bakabi nnyo bafuke bakiwagi eri abazungu ate nabo abanoonyereza. Museveni ebigambo okumusobako kiddiridde okwefuula kyatali ng'alaga olukalu lwa Afrika nti ye wakabi era yasinga mu buli kimu. Mwami Museveni yatandika ng'omukulembeze omulala yenna, wabula bwe yatuulako ku ntebe n'awulira obuwoomi bwayo, kyamuwaliriza okwagala okweremeza mu buyinza ng'aweebwa amagezi abaali baluddeko mu by'obufuzi abaali bamusinga ku myaka, omwali ba Muammar Gaddafi ne banna abalala. Bwe bamuwaga amagezi ag'obwannakyemalira, jjukira nti ensi z'obwannakyemalira ezisinga obungi ziba tezibeesingira nnyo ku Bazungu kubanga Abazungu tebakkiririza mu bikolwa bya bwannakyemalira. Mwami Museveni baamuwa amagezi ag'okubeera nnakyemalira naye nga tasobola kufaayo n'akirangirira mu lwatu kubanga yali akyetaaga ensimbi z'Abazungu bali nga bba ababika ekifaananyi ekirala kyali ekitali kya bwa dikiteeta. Bw'atyo yagenda asomesa abakulembeze abamawanga aga Afirika ng'agezaako bayingiza mu ngeri ey'okubeera bannakyemalira ng'abalaga ebirungi by'oyinza okufunamu singa obeera nnakyemalira, kyokka nga teye takiraga mu lwatu naye ng'ayagala banne bakyanike mu lwatu. Kitegeeza nti bo bwe bakyanika mu lwatu Abazungu babadde babasapooti nga baba bagenda kubavaamu, kyokka ye nga yeekweka ayagala asigale ngali ensimbi z'Abazungu nga bwe nkugambye kati yeekyayagala mu byonna nti yagende mu maaso ng'akulaakulana ate gali amawanga gabeere nga gayimiriddewo ku lwago nga wabula gasapootingibwa Abafirika banne baago. Kitegeeza mbi ensimbi baba tebali bulungi nnyo nga balina okweguya ennyo Mwami Museveni kubanga ye aba asigadde ayina ensimbi z'afuna Abazungu kati ng'amawanga gayingiza mwannakyemalira amanyi nti najja gasapootinga wewaawo nga talina nnyo obusobozi bulyawo bwemalirira, naye yabadde agajubisa nga gagamba nti nze wendyo basapootinga. Ky'ova olaba nti era n'ebiseera ebisinga amawanga ago gabeera gaguddemu entalo yasooka okusindikayo mangu amagye ga UPDF gakkakkanya obujagalalo ng'okuteekayo ekifaananyi okulaga abantu bali nti Uganda y'amaanyi nnyo esobola okuba sapootinga mu buli kimu okuviira ddala ku magye ne mu by'ensimbi esobola okubaako kyebayambamu. Wabula ekimuleeteddwa omutawaana kwe kuvaayo n'akiraga lwatu nti akolagana n'eggwanga erya Russia. Putin yazaamu pikapika ebiseera ebisinga nga mugamba lwaki okkiriza okujogebwa Abazungu, salawo kimu olangirire nti olinnakyemalira ove mu nkwawa zaabwe. Wabula Mwami Museveni bwe yakivuddeyo n'akiraga lwatu nti kati atuula ne Putin ne babako ensonga ze bateesa, kyanyiiziza nnyo Abazungu ne bavaayo ne bagamba tetugenda kuddamu kuwa Mwami Museveni ensimbi zaffe wadde nusu ekikumi, bo batadawa kwakulizo kebeekwasa nti nno olw'okuba yasayininga ku tteeka ly'ebisiyaga n'abiweera mu ggwanga Uganda. Ibrahim Ssemujju ŋŋanda akugamba nti amazima amatuufu baatidde kugalaga nti olw'okuba nga wayingidde mu kago gw'obwannakyemalira ky'ovula abaazimusazeeko kati bayagadde bateekewo akakwakkulizo kano akalaga nti nno tukulanga lwakuba wasayininze etteeka ly'ebisiyaga. Ssemujju ŋŋanda ayongerako ng'agamba nti ku nsonga eno gye yakoze Abazungu kasita batandise okumwekiika, kigenda kuba kyangu nnyo eky'okulemererwa gavumenti emulema agikuba ekigwo olw'okuba nti bali baamuggyeeko obuyambi. Bo okumuggyako obuyambi si be bokka, wabula bamanyi bulungi bulijjo abadde ajja ensimbi bagendagenda babateekako nnatti nti singa muddamu okuyamba Uganda nammwe tugenda kwawukana nammwe mu nkolagana ezaffe ezaawamu ezibadde zitugatta. Kitegeeza nti kasita bamusala obusiwa bwonna bagenda kuba bamuleetedde obuzibu obw'okumulemesa gavumenti sinakindi agidduke mu buddusi nga takyalina wajja nsimbi kubanga ensimbi zajja mu musolo gwa Uganda tezisobolamu mala kuyimirizaawo gavumenti. Era kyebavudde balangirira nti ne bajeti yayisomebwa omwaka guno egenda okutambula 2023-2024 esooka eddayo mu paalamenti baddemu bagyekenneenye babeeko ebintu bye bakendeeza kubanga ensimbi yalimu nnyingi nnyo naye gavumenti akattuka erimu nga talina wejja nsimbi kibawaliriza okugiyita bagisaleko era ne ministries ezimu bazikendeeze kubanga zibadde zitwala ensimbi nnyingi naye nga te Uganda mu kadde kano talina wegenda kuzijja. Awo kitegeeza nti buli ali eyo yongeza omuliro Mwami Museveni Abazungu bamutadde mu kattu naffe bwe twongera okumunyiga ennyo ne tulaba nti ekimala kimala tumukooye kijja kuba kitwanguyira okumulaba nti tumujja mu buyinza bw'eggwanga kubanga naye yennyini ebirowoozo byalimu kati bingi alwanagana ne gavumenti ye ngenda giyimirizaawo nti anga sirina nsimbi ate naye akimanyi bulungi ne bannayuganda baamukyawa dda kati singa tuteekawo embeera yonna gye tutaddewo nga twagala okumwegobako tuyinza okwanguyirwa okumujja mu buyinza kubanga naye yennyini kati waali State House awulira nga abula kujidduka mu buddusi. Kati bano Abazungu abeekwasa ebisiyaga nze sirowooza nti bisiyaga byokka, biyinza okuba ebisiyaga kw'ebiri naye nga balinamu n'obusungu obulala kyandiwagaye nti kaakati mmwe kiri kye nali mbuuza nti Ethiopia ayina etteeka by and by ekambwe okutusinga
nenga yete ba munyola nsingu nzi mukulowozo mu ndabe yange bano befudde baki waji atende bogera bingi bwava yao sima mujo tusalia wana na bela mikwano jafi sima mujo tukolera chi oteko bikole bimunga bwe okweka wana basajja e Bulaya ne mu America rekati eno ekyali ntandikwa kubanga tuyina amabanja ne tuba ne sende zituwewa World Bank IMF nene ensi ensi emwemu Bungereza Germany Bufaransa ani nazo tuyina sende bo tunulira kubatuola sende ze batuola nabonga wakati wa fenazo buliwo yongera okwefuula kiwaji banonyengere ebyasanyawo ebyemfuna bya Zimbabwe buli mu Afrika yagala okubaako kyayigayigire ku mugabe yagoba abazungu abangereza ne bamunyigira ne bagenda sigamba nti bali batuufu ne bagenda baperereza buli omu ne bamuteekako nati ne bamubuza emirembe nze nali e Khartoum nga tewana jako Bashir ngenso obusajja bugisqwizi nze walo woteri yene gye batera okulaga eyo kazimba akaraundi ake Sudan kaberangamu Hilton ngenda okubuza nawanga nti Hilton yagenda ntiki anti batujja ku financial system nga abazungu tebakyasobola kusasuza visa wano ne twali ku embassy nga ne embassy ya Uganda sene zigende Khartoum bazitwalira mu kutia tuziyisa wano twagenda tukalakasa aba committee ya park lwaki muleta cash natuga nti sibwa banka tezike netuwumula abazungu balina capacity esobola okusqwizi nga Russia ne webe kuwagira jja kuwa ebyokulwanyisa naye beranga muntu akuwagira baba bakuba nanga ndi saying za mbalwana nga no yadaga nti tokiriza lwacho kirizo lwacha kujoga kati yasha kyekola abazungu at the moment ebyemfuna ebyensi yonna kabubere busubuzi bakyabifuga bwoboge yagala kufuka kiwaji tochikolera mu kisawe kati Museveni yagala kufuka kiwaji mu kisawe so bino byogambe ebyengudo kati tuli mu kati yabaga ewafu adai nakola engudo nga 12 ekira mukono mu Kampala kati uruoko nze ndowooza nti by the way siteeka lya bisiya kuba eteeka lya bisiya gadio nze ndiwagira niwe waliza kati nze namu nendiwagira so liyafunga maliriza nze ndowooza Museveni yali amanyi nti abazungu bayinza tutekako nati kuba meetings yabeeranga nazo n'ababenga bagamba nti bane timulese obuzibu naye nga ate teeka amanyi mu Uganda tulyagala nyo ate nali alitya kati saawa zino we tuli budget sobola ogirivisinga naye sisubya ni gavumenti ijja kwagala tugirivisinga yagala kulaga nti no tuli bamanyi kyekyali yamanyi ngaola Museveni speeches za covid wezaabeeranga oh katonda yebale tuleetera covid tye okubalo yamulese kati factories zaffe zikola nga tulina vaccine na zirambula n'ayogera bingi naye n'olwaleero vaccine eya Uganda sigirabangako baliboogera ku sanitize ayina okuwaawo ekifaananyi nti ensi ye erabika bulungi mugenda kutuula mu reviewing mugambe nti embeera bweri nti kati yakusiba lukoba budget ekkakkane tuveeyo mu 52 trillion okusooka budget olumwe kendera sina lwa World Bank yoka mulimu ne URA kuba kati budget y'omwaka ogujja Uganda Revenue Authority yasuubiza nti esobola okusolooza omusolo oguwera trillion 2.9 mu budget yene ewedde gwagiremerera pita buddeyo mu ripoti ya Bank of Uganda ya December 2022 nga Bank of Uganda egamba ebintu ebibiri ebyatulimu okukola nga Uganda emabanja ag'ebweru external debt twali mu okugasasula era ab'ebweru bo bagenda bugenzi ku sente zoyina mu reserve ne batwalako nga Bank of Uganda egamba nti sente ezo enzibizi buli nsi zeeteekwa okutereka ezigiyamba mu kiseera ekyakazigizigi eza Uganda zaakeeraena twadda ku myezi esatu oba ne 3.2 mu mabanja aga Uganda wano ge twewola bazibanga myezi esatu nena ku nga mukaaga bwezi mu mabanja ge twewola mu banka wano eza Uganda eza wano nga twalemererwa kusasula interest buli mwaka tusasula interest ya trillion mukaga kati nga tulemererwa mwaka ogwedde mu report ya Bank of Uganda on economy December se byenfuna yaffe kimanyi ekindeeseza ekikulaga nti ne budget ne bwe tugiyisa bwe tuti era tugenda okumalako olumu nga yerivisinze yokka ebeeranga nawe bw'okola embaga
bumutu ukanga seneza soda abatade kukureti chukumi mufunyeza nkaga ana temugale namutema kati government yechikola na yeye olokuwa yo government olumbwe ebeina commitment zeko zewe bana ebitongole na kinga kino kyogambye esanga obuzibu si kyangu government malega temate mako ngatumala ko financial yenu jitwaka vamu eno twatu kwa kusawa esemba yonga tuchasuwa na kusasula misala nga Uganda government kwe kujja ngeyagala kwe wala mu World Bank Ministry of Finance bibegenda kwe wala sente olumwe teka yo kalango ninga ndi njagala trillion 2 kati abazina munsi yuna ndwagafu tuzina mu mwavire bana Kenya bali abo mwenge ne bagamba ndi fetuse bolo kuziba nonyeza actually siwe bali bazileta ne babanga boganja akwe wala sente ya manyi ebaguma langa nti alinda kao ankuletero nagenda kuola kati bali wakoze government ya Uganda So ekizibu ku bino byonna era nze made mpuliriza abakugu ab'ebyensimbi aba government n'ababisoma nga bifudde nga byakuzanyirira kati ffe tuyina enguudo ezibadde zigenda okukolebwa mu Kampala ne Wakiso ne Mukono omwo mulimu oluyite ewange yes nga mulimu triliyoni emu ne biliyoni lwenda n'obutundu tundu ezo World Bank yadi tenakuziyisa Nebi tu World Bank chote kubi banyako kwa ukana ne zino banka na wala laba wala laba wulijio. Newe njini etambula muno. Nemane kula ripoti zaayo. Nega government yanguwe wole sento kule bintu bino wa manga. Katizo nyinguni zibadu wa gendo kula. Si government ya gani ngenze kula World Bank anzikole. World Bank mkunonyeleza kwayo ya gamba. Tuko zingudo mkampala. Abantu ajia na afuruma kampala na atuka. Ujiwe geni zipita wode wafi. Kuraunda about ye nali yao urutuka emoroke zambu ke nali azibera mu jam ezite ne kireka zikire ku St Peter zibera mu jam katoba wadbanga ngano no tumaze baola sirene mukole eno katwagane eri mukole abantu balike kubera mu jam so eno project yali nyondi government yali etulumiridwa